Ok, nze wa so Emmanuel, muri mutya, nkola ndiga weekly sali. Kuziro msavu zile mukenda mukaga nkaga munana atano mu bbiri. Kuwa kusimu eyo oyambiwe ku nsonga za internship. TV presentation, video production, camera work, obengo chibira. Omukyala fa Farida Bint Asman oliotya Sofika sasa oliotya Bushira Mukandamula olinene nyezivu ne kutumide. Sara Joweth oliotya Umaru Owembabazi kutumide ne Hadija Oman. Bane mbabuzi zako mwebali nyo mwebali dela. Katugende ku mukyala Bad Black ne mukyala Masemika. Otawo nolumaze wiki nga lutambula nga anfollowinga na yende soka nduwa mutaimu ngeze kukongere kumanya entalo zaba na habili zivawa na lwachi chiri wechiti. Omuchala Masemika okusinzira ku ebitontono yomu kuba chala bali mutao ne bapambanyi abayiribi. Omuchala ono yavaayo n'agamba nti abanja Bad Black dollars 10 nga mu 5 bwe yazizza muzawa do bitolo nga 5 mukaga gya mubanja. Agamba Bad Black ya muku vile simu ya chido ngava mgavuna. Na mgamba nyamba zi mama Jesse omwana wange mulwadde siri nao sendeza cash ate ATM kadi yange liko obuzibu. Bad Black nga yonyo lono mchala Masemika. Masemika na kuwata sente ze na azimua mituwa tano mukaga alabikenti yetasa. Na ye the next day Miss Masa agendo kuwa kusimia Bad Black mgamba mpaka sente kayangaba wadonsu vizo kanziliza mu Bad Black ya mfula bize na blockinga ku social platforms kubanzo kwanga baconnecting ila ono mchala kukunyiga na agamba kamveyo kwanike yese kubanyeto sasula omchala niyaga seko na atugama ti Bad Black mambanja bifeve nja ulo vinje nyo omuli exolonge omuli HO2 ni bala chidari yao gede kao linda vide mkatonu eni wenja kuli jukila la paroni inedi wano wansi kati aone tufao niyo mtu yandi muziza Masi ye yani ere kula gani ni Bad Black evawa bino bye nafunye. Masi agamba yamatinga Bad Black mubiri kumi nga Masi afuga Pajero I mean RAV4 short single door. Bad Black nga afuga RAV4 NS jenya ku Wilson Road ya around yali afunye obuzibu n'abantu zaina byali akonye muko ono nga tamanyina mumanya ye yali amanyi mumanya ati ono Bad Black navaayo n'amutaasa bamusebya ono sifinga mukyala muno mbu ne bafuka ab'omukwano since that period. Ye Bad Black yabadde ayogera ku Masi okumwanukula yamuvumye obusiru n'obujiga n'amugamba ze mu 2010 na kuwola sente za kugenda okusibula China nga saazi kubanja bazimba kitegeeza bintu bya waliwo oli alaga nti abanja Masi sente Masi wadde abanja dola 15 nende Bad Black ku live ye ya Snapchat yabadde alangira Masi yamugambe nange kubanja nga ze tekukola ki tewansasula ekyo kimu n'agattako okusiza Bad Black kyeyogedde n'agamba nti Masi bombi boni Bad Black ya gamete bombi they are five vendors bamaze pisira nga watunda pusi zaabwe era mbwe ekibaluwanaganya basajja bayagala ku musajja mu Nigeria na basajja ab'enjawulo babadde nga babetundako n'ebirala. So walaba tolo eruva like tolo olimu okuwanika ebbango olimu sente olimu n'abasajja tolo laba beaches okitegeera. So awe tuyimiridde kakati Bad Black anachogera lunye ku live natugamba nti nze sigenda kukusasula abantu bamaji obukadde 10 huwa yo kumanya dola 15 kati tegenda zikuwa wabitadde mu maulire ojja kundaba atogenda kubwa buza bahati buza ononomwani yali Big Brother akankwasa mbona nabakubye obadde bakuba waisembeka ono omukyala indaka odi akasasaana Masemika abanja Bad Black avudde na rajana n'agamba nti Bad Black yalabika yamusindikidde abaki abatemu bamugoberere bamutuseko obulabe era ali mukutya okwamaji ennyo oli awetutuuse byatalikanga twala bigambo pasenzange kati ono omukyala Masemika ali mukutotoba akomplaininga agamba nti Bad Black alabika amubaja ayagala mutta oba ayagala mutuseko obulabe. That is what is happening. So Masemika tugenda kunonyako Wycliffe make sure tufuna omukyala oyo Masemika atubulire then Masemika agenzeko nagatako n'okwogera ebigambo biyitirivu n'agamba nti Bad Black ono batunda mbu bino bigambo bya Masemika si bya Eba mbu batunda abaana ebweru ekyo kimu babatunda mbu amalaaya ekyo kyakubiri era n'abyogera n'avuga Bad Black muve ku baana mubalage kuba ettuufu so si kuba ono nira bulamu
ye mchala mase bika bwato vya yonyo debi tuwino ze wa Emmanuel mwule kutugubirida karamenta wazano jezinda guwira.